obuzibu abasuubuzi tusanze obuzibu bw'amaanyi nnyo kubanga abasuubuzi kirabika tukola contribution nnene nnyo eri eggwanga lino Uganda naye ate abasuubuzi tetufiiriddwako era tusuuliddwa nnyo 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 kubanga mu kaseera kano kati ke tubaddemu aka COVID-19 ffe ng'abasuubuzi tetukeeranga ku makya kuggalawo mirimu gyaffe kugamba nti mutuggaddewo naye twaggalibwawo gavumenti eya Uganda naye weesanga essaawa eno nga bapulogulaminga okubeera nga tugenda kuteebwa naye nolaba balandiroodi nga bavaayo bannannyini bizimbe ebizimbe ebyo tumanyi nti ababirimu bye tubayitanga babuloka ebizimbe ebyo bannannyini byo banene mu gavumenti ya Uganda naye nabo tebafuddeyo kuki ku nsonga eno essaawa eno batusaba emyezi 3 egya lendi emyezi egyo mbutuufu nga gavumenti ya Uganda yennyini yatustopinga okukola tetugikoze tulina loans mu banka zitubanja tetukoze baagala tusasule lendi ebbanga lyetutakoledde mu bizimbe ebyo mu budde bwe bumu ate n'okubeera nga tulina ne renti omulala ow'enjawulo abanga akola ki nga twerimbikako mu mbeera ng'eyo twongera okuvumira nosekuvumirira ekyakolebwa minisita waffe olunaku olwajjo minisita wa byabasuubuzi ogenda okumiitinga abagagga natandika okubalaatira mu nsonga eyo abasuubuzi tuli banyiivu nnyo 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 ku nsonga eyo tasobola kubalaatira mu nsonga yakubeera nga tubeera nga tunyigirizibwa ng'akiraba tusasula emisolo emiyitirivu tusasulira ddala okuva ku maali oba ku bintu bye tuyingiza mu maduuka gaffe okuva ebweru w'eggwanga ne tusasula revenue ne tusasula layisinsi ne tusasula sente za kasasiro ezo zonna sente za munnayuganda omuntu akolera muki okolera wasembe zenkola mu kwaliseero bastamina eri awo ya mukulu Drake Francis Rubega sitya kubanga kino ekizibu kyatuuse kyakwerwanako kubanga tetusobodde kulwanira okufiirwako bw'obeera tofiiriddwako kitegeeza ogenda kukola ki kulekebwawa tesobola kubeerawo okukkiriza mirimu gyaffe kufa nakwonooneka nakubeera nga gidda mabega tesobola kuva mu kibuga Kampala kubanga ekibuga ekyo Kampala tukibaddemu ebbanga ddene naye olwokuba nti waliwo olukwesikwesi oba pulogulaamu endala ey'okubanga tukola ki ngetugoba oba okutunyigiriza okutujja mu kibuga so naali agadde okugenda mu maaso nga ngamba nga ntegeeza abagagga bano nti kagwake keetonye ffe twapulogulaminze dda tulina enteekateeka yaffe gyetugenda okuzzaako kubanga tusobodde kukola ki kuyambibwa mu nsonga ezo mwandiyagadde muyambibwe mutya solution esookera ddala ebbanga litakoleredde mu butuufu tetukoze tubadde tukola tumaze ku bizimbe byabwe okumalira ddala ebbanga eriwerera ddala lya myaka abamu 10 abamu 2 amaduuka tusasula lenti okuva ku miliyoni 3 paka ku miliyoni 8 edduuka limu buli mwezi noba nga osobola okusasula miliyoni 6 ku 6 kitundu buli mwezi edduuka nga ze sente zokola ki zosasula netubeera mu bizimbe byabwe okutwala emyaka egiwere 10 abamu 15 abalala 8 naye nga tujja tusasula naye mu kaseera kano tuga teri kusasula banga litakoze eki lyetutakoledde kubanga mu butuufu tetukoze ekyo kyekisooka naye okusinziira ku nteeseganya zetwawulidde minisita ng'ayogera n'abagagga omwabadde Godfrey Kirumira n'abagagga abalala Hamisi Kigundu nga bagamba mbu buteesa ngeri ki gye tugenda kusasulamu ssente ezo ekyo nkyogerera wano kubanga tunyigirizibwa tetugenda kuwa ssente ezo tetugenda kuzisasula tugenda kwerwanako wakiri okufa okuggwawo tumanye nti at least okusinga kuba tekiwa makulu kufa lwaleero kuba bebakuggyako ebyobusuubuzi ne bakuggyako oba ebintu bye oba ofudde olunaku olwolwaleero okubeera mu ggwanga oba ofudde naye ate nga okola ki ng'otambula waliwo embeera yokwagala bajja babambako ebintu byammwe ekyo kiri automatically kubanga tulaba omukulu Kirumira yavuddeyo n'ayogera n'agamba nti tujja kuggulawo amaduuka abantu babeere nga bakola ebizimba abantu babeere nga bayingira naye tujja kukkiriza beetisi kuyingira kusitula bintu kola ki kubijjamu kitegeeza nti pulogulaamu weeri ey'okubanga ebowa emaali yaffe eri mu maduuka
abagagga bano nabo balina obuzibu ne gavumenti nga balowooza nti gavumenti eganye okubasalirako omusolo mu kiseera kino kubanga basasula emisolo oba kyekireeta obuzibu nti no nammwe balina okubaimposingako okusasula renti nabo basobola okusasula emisolo obuzibu buvaawa obuzibu kubanga tetulwana n'abagagga batulwana na gavumenti essaawa y'olwaleero tulwana n'abagagga oba omugagga ajja naawe ensonga ye gyaleeta agamba nti ayina looni banka emubanja naye banka ezo gavumenti yavaayo nekirambika butereevu nti looni zaabwe tezongera wabula bazongezeyo ki piriyodi kati omugagga nanyini kizimbe nga bwalina looni emubanjibwa nange ng'omusuubuzi nange nina looni eyange ng'omusuubuzi nange nina looni eyange muki mu banka nange banka ekolaki emmanja kati naye si yagenda okunsasulira ki looni yaffe fenna bakolaki batwongerayo ffe nga abasuubuzi twafiirwa emyezi 3 tetukoze babagagga babeera bafiiriddwaki mu kaseera kati minisita kyambadde yabadde agezaako kuteekawo mbeera ki minisita kyambadde yakwata abakulembeze b'abasuubuzi ab'enjawulo yakwata okuva mu kasiita n'akwata okuva mu kafo n'akwata okuva mu kata ne new generation traders gye twatondawo oluvannyuma ngaffe kubaka gye tutegeera ng'ebadde ekola kuki ku nsonga zaffe nazitula natwale waki wa president Museveni ne babeera nga bagenda mu maaso n'okukola ki n'okwagala okufuna resolution oba okuba nga basolovinga ensonga yaffe ng'abasuubuzi naye olwamaze okuvaayo ekyayogerwa kyali kirala bwe yatudde n'abagagga nabo bakoze eki bayogedde kirala fe tukimanyi nti minisita tumutwalidde ensonga nnyingi era nakyogeddeko ne ku mukutu tumutwalidde ensonga nnyingi ezinyigiriza abasuubuzi nga zikwata ku basuubuzi naye tavuddeeyo kubanga alwanirira muntu wa wansi tafuddeeyo kutunuulira muntu wa wansi so tukimanyi nti ebizimbe ebyo ntibagezaako birwanira kubanga ababyekweseemu abalagibwa abamu nga bannannyini byo si be bannannyini byo bannannyini byo ebiramu tumanyi abamu baddukanyizibwa muhoozi abalala bakolera Salimu Sale n'abalala bakolebwa Museveni yennyini nnyini ebizimbe ebyo nkolera ku mini price kati ffe kyetubale tuteesa ng'abasuubuzi emyezi gye tumaze nga tetukola tetugenda kusobola gisasula n'ekirala tubale tusaba abagagga abo fe mu mbeera gye tuyiseemu empinduya ne kapito waffe mu mbeera gye tubaddemu batuweeyo emyezi 3 nga tetusasula twetereeze nga tetuwayo yadde 1,000 tusogereeze kuba se gye twaziridde eziggwawo mwene embeera gye batuteekawo nga gavumenti ekola kiyetugala toyinza kugamba muntu koobadde n'ebisumuluzo by'ekizimbe gwabiyina aye n'ogamba omuntu tusasula emyezi gyobadde tukola ki gyobadde tuyingira kizimbe kyo n'ekirala kyetusaba kyetutagala kuyisaamu maaso ye mugagga nenkwata miliyoni 4.5 ngenza okusasula renti nampa lisiiti ng'eraga nsasudde emitwalo 25 osasula miliyoni 4.5 ne bakuwa lisiti ya mitwalo 25 osasudde emitwalo 25 eraga nti osasudde ekyo mukimaze mu bbanga ki ebbanga lyonna lye tukoledde sente bw'owaayo miliyoni 4 oba 5 ziba 10 bakuteerako emitwalo 25 nti omaze okukola ki okusasula tukoyo tujooga batubalemu amagezi naffe ng'abantu omuntu asobola kuwa miliyoni ze 4.5 n'omuteerako emitwalo 25 nti ono amaze okusasula kituluma n'ekirala ebibiina minisita Amelia byasinkana ng'oba okulembeze b'abasuubuzi ffe tetubeesiga tubasindisa ebbanga ddene nnyo bagenda okuvaayo ffe tusigala tubonaabona nga batugamba bo bakoze eki baabaliisiza akasente era basigala kusaidiza abagagga pozi minisita kyalina okukola ayite ffe abasuubuzi ffenna atufunire lumu nga nnene tugende tuteese ku nsonga z'obusuubuzi naye nga lwenti tetugenda kumusasula abasuubuzi ffenna twasazeewo teri agenda kuba sente zatakoze mulina obukulembeze mwandibadde mwekolamu obukulembeze bwamangu mu kiseera kino tusobola okwekolamu nga ffe abantu lwakuba nti ate bwe mukola obukulembeze ate nabo bayita ne babakuba ekyobujanyumiro ne basirika maaso eyo nga batandika tuwaayo abakulembeze kati ffe abasuubuzi abawansi nga batugamba bamuweereza abakulembeze bammwe abakulembeze bwe bagenda nga babawa kasente tebaddamu kwogera ku nsonga yaffe babula omwomu nga bajja eno wansi batumatiza bannaye tukole bwe tuti tugondera abagagga biki eri tetugenda kuyambibwa ku
kumbe bwe bawadde ssente bajja kuzitumala mu maanyi. Sebo ebigambo byogedde bituuse bulungi nnyo era ensi ebiwulidde. Tusaba kuyambibwa Era tusaba baba basharinze ebintu ebikwatagana n'abasuubuzi abato abalina middle income capital n'abalala abali innocent abatali nnyo mu byakulya nguzi abatamanyi nga banyigizibwa nga tebamanyi. Omanyi waliwo abasasula nga tebamanyi ye ng'agenda maaso nakusasula busasuzi wazula nti akola paka lwagwa. Kakati eddoboozi eryo lituuse ssebo weebale nnyo weebale ddala naye mwekolemu omulimu mufune abantu bemwesigwa mulwane olutalo nga lutegerekeka. Badde nina akalala ke njagala okwongerako katono newankubadde nga minisita yatwala obudde n'atwala ebibiina byaffe wa pulezidenti Museveni okubeera nga okubeera mbu bagezaako okumalawo ensonga yaffe ey'okubanga tusasula leeti bbanga eri. Kino nkimutegeeza ku mpewo nti ekyo kye yakoze nekiri kye yakola kya bwereere. Ffe twali beeteefuteefu okuva emabega kubanga tulaba nekyeyagamba nti atutwalira mu gundi tekyakoze eki tekyakoze makulu. Twalina pulogulaamu yaffe nga bwe yali etambula era katugende mu maaso ne pulogulaamu yaffe nga bwe yali ekola ki nga bwe yali etambula. Pulogulaamu ki egyo tatubuulirako? Pulogulaamu ensobola okugyogerako naye kati eggwanga we lyafuuka we lyatuuka oba okitegedde tetukyasagala kwasanguza bintu bimu kuki kumpewo leka bibeerewo bibwezi tubiteekewo buteesi tumanye nti tusobodde okwerwanako nga twagala okuluno twagala okusigala mu likodi nekitabeerangawo wano mu Uganda nti abasuubuzi b'omwaka 2020 baba ne bayimirira ku magulu gaabwe abiri ne basobola okuba nga beerwanirira kubanga banyigirizibwa.